akawungezi keggulo poliisi ng'ewerekerwako amagye basazeeko ekyalo Busimbi mu munisipaali y'e Mityana mu ngeri eyawuniikiriza abatuuze. Bano bazinzeeko ennyumba eziwerako, abandi ne balumba amaka g'omuvubuka eyategeerekeseeko nga Jimmy Kaiza. Ebigenda mu maaso bakira bannamawulire tubikwatira buziba olw'abakulu okutukugira okubaako kye tukola. Nga wayise akaseera twalabye bano bavaayo baliko abavubuka be balizze jjeeke. Yogayoga ku kabangali ya poliisi twasobodde okusembeza kamera zaffe okwetegereza abatwalibwa era ng'abatuuze abaabaddewo bano baabadde babamanyi bulungi nga n'abamu twategeezeddwa nti baananzaalwa ez'okukitundu. Baananzaalwa ya kisula nabo batuuze kati oyo kakwaya maama waabeera ate jima makage gali awo kati tetukakasa nti ddala oba babadde bayeekera. Abavubuka 16 be bavubiddwa mu nnyumba eyogerwako, wabula era tukitegedde nti omuwendo ogwabaddemu munene kubanga twalengedde ebituli mu bbaati ly'ennyumba omuteeberezebwa nti abalala mwe beenyigiriza ne bakwata njabala. Bano obwedda basombebwa batwalibwa ku poliisi y'e Mityana. Oluvannyuma ab'ebyokwerinda bazzeeyo mu nju eno ne bavaayo n'ebintu ebitali bimu omwabadde ne pikipiki eno. Bakutteyo n'omukazi ono naye n'ateekebwa ku kabangali. Abatuuze bo byabadde byabasobedde dda nga buli gwe twogerako naye ebigenda mu maaso abirowoozaako bubwe. Tuli beeraliikirivu eri abantu be tubadde nabo ate nga n'ab'ebyokwerinda batutiisizza nnyo enzija gye bazzeemu ng'eri abavubuka gye bamenye ennyumba okudduka gye bayuzizza amabaati. Bannayuganda omulanga gwe mbakubira beegendereze nnyo abantu bakolagana nabo kubanga tomala gabeera na muntu nga tomumanyi n'okugenda nga mukuŋŋaana kuŋŋaana ekuŋŋaana ezitategeereka ng'ezo. Olwaleero poliisi eyogedde ku kikwekweto kino era omwogezi waayo Fred Enanga n'abaako by'atangaaza. Twasobodde okusanga ebyambalo ebyefaananiriza ebyamaanyi.